Bannayuganda nze bampita ambassador Firebase Nateete, mikwano gyange abali ebweru w'eggwanga abali e Uganda, gw'oba ogamba tonjala naye nga nsobola okubeera ku mukutu guno nga mbeerako n'emitwalo ena ne nkuba namboole yonna nejjula. Kiki? Nkuba namboole ku mikulu kuno abalabi abandaba, kuba abantu mitwalo ena kye kisawo kye namboole. Kiba kijjudde. Be bandaba. Bannange. Okitegedde kwezi. Era oba otudde tuula bulungi otudde na ambassador mulamba. Anzi natudde dda bulungi wane. Tuula bulungi ng'otunuulira bulungi. Mpozi oyagala nfukamire. Tofukamira. Kantuule bwe nti Mukama ayampa ekisa. Kale. Ni uli utya? Yende Muganda wange. Bagamba ki abantu baffe? Yebali eggwanga tulitwala mu maaso. Mwebali kulitwala mu maaso. Era naffe twesiima nnyo Mukama okuba nti akuwadde obuwangaazi n'obangojja. Ate n'ekisinga byonna okubeera nti nno okyagenda mu maaso n'okuwagira struggle. Abantu bangi nnyo struggle bagivuddemu, tubadde nabo nga boogera ebiwanvu n'ebimpi. Tulina ababaka ba Parliament abatandise okudduka mu struggle era kumpi Kyagulanyi baagala gimulekamu yekka. Nalabye muganda wange basajja mivule yabeeranga mu basajja minyo si basajja mivule. Pambi towemulira wange. Kale basajja mivule. Aha. Naye kyenjagala okugamba. Soko lindeko katono. Basajja mivule yabeeranga ku Radio 1 ku kabooza awo. Solo kambwe. Nayogera nange ninga nti yes. Ngaeta solo kambwe. Namulabye akutte tomato sauce ngamweyiwa wano bwayogera. Yongerawo tomato sauce. Yongerawo tomato sauce. Kuba nnyo kamera. Basajja kambwe. Presidenti waffe teyamuyisiza mu gaali. Takyali basajja kambwe. Yafuuse basajja fumbe. Obeerangako basajja kambwe. Hadi Uganda eneena abantu mulimu abe. Uganda webatutuusizza ensi musajja akalakasa ensi eno abamu ne bagwa n'eddalu ne bawunga kalinga basajja kambwe Uganda nemumu abantu abeefuula abategeera nale nga ne beefuula ababiira aba naye nga tebasobola byogerako Uganda wetukolaki wetuli ne mwefuula ate abeefuula abategeere nnyo era ng'obwongo bwabwe bukomaawo Museveni waabatuusizza. Kenafuula abantu abakulu nga bava mu kubeera abakulu ne bifuuka biwowongole. Naye basajja kambwe kye yakoze, basajja mivule kye yakoze, gye kirimu omuyita basajja kambwe, kangugambwe basajja kambwe. Ate abo beebaze Kyagulanyi basajja kambwe. Kyagulanyi n'ava mu nsi nabwo omulimu gwabwe guba guweddewo. Ate baabagenda kulyawo. Ogw'okumulwanyisa? Guba guweddewo. Kati basajja kambwe yakolanga ku Radio Kabooze nga tewaliwo yenna ng'alinganga omanyi. Mujja kunsonyiwa abasiraamu abali kuno. Woba olidde kibayita ekigodo ng'otaddemu kaamulali we yali atunula nga wanyinyibala basajja kambwe. Kati omuntu obeeramu ebyekika nga byakuluma. Baagamba baamuloga ali myaka 6-7 nga bw'omulaba. Ani yamuloga? Famire ye waabwe, famire ze waabwe baamweyambuliramu ati kati oba emize mujje waabwe baali bagitadde ku ye basajja kambwe. Kati basajja kambwe takyana kyasobola kwogera. Basajja kambwe gwe omusajja omukulu ng'olina abaana yasooka kulaga bisoloti yalunda ente emu n'ezaala ebimyu naye ndabirawo obwongo bw'oyo omusajja yeetaaga kukuba kibooko nze nkubuulira. Basajja kambwe kati gw'ogirota tomato gwe bateeka obaade bamutadde ku bukipusi n'abuteeka ku mugulu kati gw'oba nga ddala Uganda tukyali bwe tutyo nga bakyatuvuga bwe bati ensi gyetutwala nga tukyalina basajja kambwe nga beetaaga kusibayo muzu n'emyaka gyabwe kale basajja kambwe yeetaaga oba kubeera mu nkiiko za bibira oba zaabika n'ezebika tazisobolayo basajja kambwe yeetaaga kuba ng'ayokya manda eyo mu byalo. Sajja alina PhD ali kati teyagikozesa bubi naye gwe tulaba nti yatyobodde ekitiibwa kya pulezidenti yatyobodde nnyo naye ate abamu basajja kambwe wamuyisa basajja ki basajja mivule basajja minyo si basajja kambwe bamuyita basajja fumbe. Togamba nga basajja kambwe kambwe obuyoyo ekimanye kiwe kiggwayo ku myaka gyo bagamba muzeeyi kwezi abantu bakuwa ekitiibwa lwa myaka gyo ogikozesezza bulungi emyaka gyo gikoze eki ogikozesezza bulungi emyaka ne mulimu emyaka gy'omuntu nga takyaswaza naye ng'aswaza buki buswaza okiragedde yes. Beera ng'abo bakuwa ekira kali basajja kambwe tebakyaliwo asobolamu wa kitiibwa w'omulaba feesi yonna nga zino amakubo omulaba yenna yanyinyibala bamuloga oba bamuloga ki oba yabba ttaka ly'abantu mu byalo yava ku lediyo nga talina wadde embeera n'abeera nga yenna atunulanga kiki
basajja mivulo yo twali na inyo ku opposition. Kiki kya mutanulo okukiwuka? Museveni atuusiza. N'okutuuka. Kankugambe mu nsi muno. Buli muntu gw'olabye asemberedde Museveni abantu bangi bakyakunama. Bangi bakyakuna nga bade baba w'ekitiibwa bajatuuka ne mu nkiiko z'ekikeeze waabwe nga tebakyabawa bitiibwa. Basajja gamwe yayogereranga ku leediyo nga w'amaanyi. N'agamba n'okwesima ku bwa pulezidenti. Era naffe netwagala tumuwagire. Naye kasooka webuuze. Madange. Uganda eno gye tulaga muganda wange simanyi. Nemwagala mukole ki? Kachi kujana. Wale jajia wa Museveni bino yabitegeza wabayogera. Abelako n'obujirajira. Asoka nawe katika ko. Kano nacho oyogedde. Tiro basajja kamwali mwagala muwe wa president. Obangamire kirenda. Ari bino muzee. Ne Bobby chatabakole. Ari bino. Bino Bobby yabiyigirize oyo. Bino byakusukako. Gona rwanga byakusukako muzee. Negwe. Bobby yabakole kole. Yabiyigiriza ma eswaga. Oreje nucho yogede ne ndwa ne mpulira one feeling gazinuma. Bali mwali mwasaja. Feeling ziriweza waseza waguru. Eza waguru. Embali seza waza. Neka soka wewe. Ya mwali mwagala muwa bwa president. Atuma yali abwe simbieko. Kweyo gola balinga nge chimpenepene ngale wo mutwala muzu na yeye nyini yetaga kubera muzu mu mazike ato mutwale kubwa president wade gwanga abalirimu nabo ba nabo batukala kasi bavude mutukala kata ne batujjako ne bikeka inke na ye ambassador nyirira we nawe na olengere chimeme ya chosaze Museveni omubanja achi kati we galubindi we oyambala za kakadde esuti yino mu myaka jya mwe muzayi kwezi Sife, chwaula miyaka jeje mwini mwji antondo. Haa, nze sina antondo. Inaka watu uka mwumiyaka jeje mwejo. Omuto ino kwenye liza muzeyi. Nze mfana na Bobby? Tofana na Bobby na ye. Ni adefu nzate iramba kusinga kuku. Igwene bono nsinga ni Museveni mwewa ze. Oyamba demivali ya jona jona. Kadi uwoga. Egaru vindi, amazo kanywa mstairo ndala nyo. Kwa soka webu. Zeze kuna gami yogoyogelala na yoy ino kumpe chitibu. Yogoyana ambasada wa Firebase. Obo ino kumpe chiti walebo jompa Museveni na nsebuse. Government namba ya nonda. Kasoka webuze chagula nyisenge yali president we gwanga lino kubatu bakwa ye president baba baludawa zinjagala ombuli jeba kati Museveni yagambye omanyika Museveni chiye kwasa imwa mubaka lwaka kadde kalamba kati ye kwasa akaluluka kadde kalamba kemwamu ya yateka ka baba ne banange musajjo omusajjo bachichi oyine myaka jo kulamu no labanga to kyasola na kutesa. Luli ya soka na agamba, abanupu, babobululu kati, baamu bieti no mutuwalo. Kakade bagala kubba. Mwikulondo okuja. Mwikulondo, kani hata nisendo kuite ye. Kateka, nebano benyini abagendo buba, labatiba game, mukama wafu ya tugamba. Chagulanyi ya muba kakade kalamba. Luli ya chagulanyi hata ina mundu. Gosi bide uwe. Siya abalaka lulu. Golo ndabia mukama. Sana ukabadenga ke Kenya wola ba ke Kenya nga banansi bebero ndero mtu wa kubalaka lulu. Banansi nga bebero ndera. Na ye, mulimu wa mtu wola ba ne kamera zino zinaba. Omanyi nita ambasada lero yogende kunsonga. Kaso kade tuvela fina. Oyine chintu choresi. No gamba president ya londa abalaka lulu. Yalonda bakakulira. Yalonda abasirikale bakakulira. Yalonda bakalangira. Emoloka yaziteeka mu amafuta ezibutambuza. Chagulanyi yakabira wa. Yabera n'ebyuma byenyini byagamba ebyuma bifu. Oyo akaduwekesha. Santu kagala kulita zahannama. So, Aka labayo. Musali eri atudde ebintu byonna bitutambula kobo. Yina maso. Yalonda emotoka ezitambuza yabera n'ebikompyuta mu 7. Yakola buli kimugo gambo tia omuntu Bobby ataina wadde kasale. Taina wadde kasale tino yakubba akalulu. Tochiraba nga Museveni kamera zino ziba bugumye oba banywaki. President wa Femuleke taina cha nyanya kasale. Waba president wa Museveni na president wa bamita kya gulanyi center. Yana wane kitiba kyompitiddemu kuba ambassador abali mugwanga eba Museveni. Bonango bagase mugwanga za kya singo vufuga. Erinyo okuvuga ambassador wa Firebase. Bambasada wa Museveni omanyi bameka abayina amanya. Ne woli gwe. Woli. Nkwendi. Ogenza okulaba nga ndi mu bbanga ndi waggulu. Anti mbuuza. Kati gwe wontu n'ulionda banye onda bandi muki. Anti mbadde mbanyi toliwo. Ali kati. Ikulo wanange. Bambasada wange. Naye myaka gye sira kulaba nga oyina evi. Ate toyina kiwalata. Naye vive sira batenga nawe ogira n'owuguka. Ogira n'owuguka. Nange mpuguka. Towuguka nga jajja. Kuba jajja wogamba kino bakubye. Ngate kanyini mubba. Ono full figure.
Banange full figure abedde ki? Full figure yagambye na wulido mbaka namboze nga mwisamwe gali nti teka kuku. Nagambye gwanga lino lina abantu mbogera kujeyo bana banupu. Egwanga lino lina abantu nagambye ba biti bimeka? Bisatu. Mulimu abefula abategeere nnyo. Mulimu ata abefula abasirusiru, omubeeramu abefula ebizezengere. Mwali mubadeko ne kitamivu ku kyalo ekyo nga bakimanye ekyo kitamivu ku kyalo bizezengere. Bangi. Beba full figure. Mugenda ne mufiirwa. Full figure anywa omwenge. Ali ngamba mugenda ne mufiira kati omumayo gwe omuntu byayogera nze okulaba nga ategeera. Oyo yaliko nga wana Bobi Wine nga amuyita Queen. Eh? Amuyita Yesu wa Katonda. Bobi tasobya. Takola ki? Uh-huh. Amanyi getoke gafuka. Era bwaba era kankugambe. Abantu abamu abakyali kwalali nga basobola okwogera ekintu ku myaka gyonna tubeebaze. Oyo yawaana yawaana Bobi. Nga ne Museveni amuwunyiranga oba gwe baye. Amuwunyira zizi. Ng'embwa gye basudde ku jirikiti. Nabakyazaako ne bajja eyo nga nkyakola ku ekigitti. Bajjo, full figure ne majambere. Bango byane ku mulimu ne bantu wala ne mu kooti. Nga bavuma president. President Museveni. Aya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 y
Njagala muvemu endowoze eyo nti Bobi ye president. President abeera mu state house. Njagala okugamba sagala owabye bantu. Mm-hmm. Museveni eda batugamba ngaafuuka akabuka. Eda afuuka ne kapa. Afuuka kapa. Nagali time eno omanyi omuntu ayinza okubanga afuuka kapa. Ye Bobi. Afuuka atya. Amanyi g'abantu. Museveni eda bamuleetanga. Va ku byennaku zero webabatika abantu ku pick up. Ne babateeka mu loole ne babatwale kololo okulya omuceere. Abantu beetwalanga yo bokka kulaba ani. Museveni. Nze nyugana ali mwana muto. Ne bamuleeta ewaffe emitiyana ku ggombolola. Twanywa soda. Twanywa soda ng'abantu bonna bayayanirani. Museveni. Kalifu abamu tukulabye Museveni. Kati agakatonda mugone w'omuleeta wano. Abantu buli omu asigalanga waali. Niyo manyi nti president yabadde mbali ensi neggwayo. Teri nsi. Bayinza osomba amasaza geeyo gonna okugamalayo. Olwa abantu. Naye Bobi kankugambe. Soka weebuuze. Kati kankugambe Bobi ne waagamba bugambi ajja Kampala. Omuntu gwe bayita president omumanyi. Ekitundu kikyukirawo. Kibuyaga n'akwata. Eggulu ne lyekyanga. N'olaba nga security yeekyanze. Ge bayita amaanyi. Tali wa bulijjo kubanga atuuka bwe wati nabanga nabango bachi neggulu ne liva waggulu ne lyaka oli ye president w'ensi lino oli na singa mwage na mbuyinza bannange era tumanyi ti singa mwage na mbuyinza era feba bakulembeze ambassador singa ne kubo olaba amanyizi gokka gonywa mu style eno si mazi gokka ne bwandi badde mu kubo mu wandi bisotya muzayi kwezi chenjagalo kugamba Wabato chikiriza, Bobi ye president wense. Feda, eda kwa nkugambe, si president wange. Uwo. Adigwe kweze uwo, nimbwa yewe nzo kwegana. Iyi ruwaji. Eno nane, ateno zimpeleke lako niwe mambo. Soka webu uze, oba mwavu ngochari mogo omutima. Mabasaja akulu muine mitima ejekuo, muine obusaja mutima. Adigwe nzo gamba ba. Kubobi abatu wale nkumbizo Bobi teyaliko. Ni hati nina nazibo ongela nino kubwele. Hali kubatu wala balonzi kunkumbizo Bobi teyaliko. Ni hapa wakizibe waliko. Hali hapa wakizibe waliko. Ni hiyo Bobi wamulaba konga gamba uoye kuhu. Ni hati katiba gami ninagwe na nyigira. Ninagwe mvunana. Hali kadiranzi nkusasila mzee. Hati katinge nazibo. Hali kadiranzi nkusasila kumiaka joliko. Nkusabila toda mkalulu prese agenda kukubane meme ya wanse kube. Kakati chendiko. Uruwa kalulu. Kakati chendiko. Sikyali mukalulu. Aha. Naye olwedde enkumbi nzirina. Kati ngenda kukwata enkumbi enkumi ezi. Ngenda ngabira abantu bange mukyalo. Bakwata za promotion za akalulu. Just kuwa ku bantu. Bigirwa wange namuwaayo mutwalo gumu. Bambi musajja watu naye ayite mukalulu. Bigirwa muleke ajja kuzigira abeeri. Oba oyogera nanga toyogera mbozi za bigirwa. Kakati nze ngenda kugenda e Kasanda ngabira abantu bange enkumbi. Kati gwe. Kati nawe bono obo nyina wawe zigoti ababo. Yakuwa yinkumbi abiri. Nzanemu nzabantu bennina. Ari sagala buyambi obwa nkumbi muganda wange. Kati soko ze nkumbi oziwe balonzi bo. Asi balonzi bange. Naye baganda bange banyira za bali ebukuya. Omanyi ba kankubulie mukama bwa kuwa. Alera kwezi. No tutumuka mukitumu. Abalonzi bantu bachi ayina obuzibu. Era wachi ali wabakubira simu. Onalebo ya wachi akuita onalebo. Sibabiba wewe tampise kuru. Baba. Edana bagambi bapita. Hona lebo kwezo kumawo. Na bagambi sigenda kumawo. Kati obayiru wachiba kubalako. Bakubalako waliwa kayumba keka agano. Waliwa kutuwa laka kagadaso vila mabati. Sikia agaba. Ngaba nkumbi. Atenzi bagabi la luwa kubanti ndi mutu uzi. Ayaka libama nino bate kaba kazi mwebona lebo. Ona lebo kwezi. Echirunji sikia kuanda. Uwuli ledo waziro mkazi ni. Na firi duwa nino kati ate. Alega di abalonzi baiga chino. Ate banne kan kugamba abantu bakubolu seki. Kati nzendo kan kubolire. Abalonzi tu kubolu seki. Nze kan kubolire. Na tunulira nya abantu abajjo kuzika tata wange. Abebu kuya. Mbamanya abaziika. Bobanga tukazika tata wange ngabirango binana biteka yune kubizinda alebu kuya. Gwene bombikira sijja. Adeva kwebe ba kuyamba na abajja. Nebo bafuna obululumeka 13. 13 mulukaga. Ku 13. Ku 10 ya mtwalo gumuka sanvu. Kati abo bakuyamba n'okujja abajja okuziikiramu. Balina kujjanga 10. Kamugambe, mwebaza abasajja nnyo Kyagulanyi. Yakyusa akalulu k'eggwanga kano. Ensi yakyuka kubanga ye Kyagulanyi nkubuulira mu nsi muno. Singa Kyagulanyi kye yajja, so tewakyaliwo avuganya Museveni. Aye Besigye yaliwo. Besigye teyaliwo. Besigye twamuwa ebisanja bina. Kati yali aweddeko yagwako kati kiri ne kisanja kya Kyagulanyi kati Bobi tayimu eno ye president w'ensi eno n'ensi gwe manyi nedda
Bobby baamukubye ti yagase gwanga lyonna ensizo naza ayogedde ntiki buli mwawule gwe nabeda gogera kukyagulanyi kyagulanyi kyagulanyi wano nkugabe omusajja wano omanyi omusajja akyasinga okozesa kamera zino mu nsi muno bamuyita Lukwago Elias aka biri ebyobufuzi ebyedda byakyuka Lukwago abeera wano n'agira ati nabanga gwe balongoseza akataago bannange bwatyo ono bwatunula bannange agamba kuba ogwo omusolo gw'amaanyi ezo sente z'amaanyi omuwe w'omusolo naye womubuuza Lukwago ebbanga ly'omaze e Kampala olinawo emidaala gya capati bameka abaana b'okutteko bokozesa waliwo noomu obuuza ye Lukwago bannange projekiti yotaddewo kyekuteka eyamba abavubuka tewaliwo naye nga watunula mu kamera yeyitalo Lord Mayor era kyovula abanze kamfire ku Nyanzi era wadewo abandi obubi kwezi lwakyo wagira Nyanzi ffe totubuulira Nyanzi ate gwe muwagira muli mu biki bibiri oli yali obbiwo omuntu gwe walyanga naye akatogo n'obuugi nga mumanyi webale kasukaali bwe kanzigwako Nyanzi ntabulira amuko owaluka otosola genda n'okonkono basooka kubuuza bingi namunoonyeza akalulu emirundi gyonna nga mukyaza ne ku rediyo yali ampise wadde okumpa ecupa ya soda banekambaga abasajja bano abamu nibwe atandigi mpadde ecupa ya soda n'atukolera nandibadde simubanja amakubo Kampala kasa ate kankugambe ate guno omulembe golo gumukunamizza gwe wali olabye eyo abantu bafanga bubenje bwa mmotoka ekata abantu ne bafa kasasiro kasasiro natta abantu gwe ogamba otya ku mulambo bannange tuzze kuziika nga kitalo n'afudde ki kasasiro bandagirira we bagenda okuziika omuntu yafudde kyali afiiridde kasasiro edda bagambanga kabenje kati balukwagwe batufiiridde mu kabenje ka kasasiro kabenje ka mmotoka basi emaze abantu kati bagamba kasasiro ku mulembe gwa Lukwago nga ku mulembe gwa Yiga bwe yali kolera kati ku mulembe gwa Lukwago kasasiro ali naye ate bagamba wokomba ogamba oyagala bwa mmeeya n'okukyayirawo takyanyumya n'enyanzi kyogamba Lukwago Lukwago yakyasinga okwagala entebe n'okusinga pulezidenti Museveni kati bagamba Museveni naye ate Nyanzi Lukwago naye mu buguma kiki bannange entebe ajyagadde obwa mmeeya bwagadde obwa mmeeya bumuwomedde kyovula nange njala bannange nange wanudde nga sinaba kuva mu nsi muno agakatonda mu ggulu genda kubwa kansala nze nkyagamba ekyange pulezidenti wadde nga batubba ku luno kyagulanyi sentamu ku luno tugenda mu ntebe mu ntebe tugenda mu ntebe mu ntebe kkiriza etonyo bakeeyake pulezidenti Bobby agenda kwerako pulezidenti w'eggwanga lino nedda kikyali kizibu mulina ebintu bingi bye musaanina okwetereeza okukwe kugenda entebe naye kwezo olaba kwezi kyenjagala okukuba omanyi ekizibu ambasada nziro ojja kuddawa nze nkubuulira amazima ogende entebe mu ntebe kwezi kyenjagala okukugamba Bobby Seeya yakufulisa obululu lw'enkumi esatu ate kati n'oddamu ne weesimba ofuna obululu mu makumi aga wabaali tebannabakubuuka kyogamba nti no Bobby ye yabagamba bampo esatu olukaaga era ogaali maanyi mweteekako obukofiira maanyi g'abantu wakakofiira yaliyo kati tayimu eno nkugamba kwezi njogeredde wano luli baali bakuyitewo nalebo nga gyogira naye be bawulira wanywa n'okunywa n'onywa woba wanywa n'okunywa n'onywa wakkutayo piraawo gwe walya kati wogende ewamu ofuna obulire enkumi ezi aweleka siryanga ku piraawo alidde piraawo afananga nze ogamba otya Bobby Seeya pulezidenti w'ensi eno anti nze ndi muyivu kati ne mugonjofu pulezidenti Museveni ye yalayira Bobby yali alayira sagala nkutwale ku baana abakyala abatiitinga enviiri ne zibanga ebisiriiza abafulu figa njagala nkutwale mu mbeera zo z'abantu bakulu ate olina okumpa ekitiibwa nkuteeke mulevu nga yabasajja mivule sagala nkuteeke mulevu yabasajja mivule gwe kuba toliiko byakiko ndaba okyanyirira sagala obeerenga embanga zibaguddemu abo basajja mivule okwetegako tomato ne bamuteeka kuno tino bamujjanjabayakunamiza Bobby Wine bannange talina we yamukunamiza yeekunamiza labayo yamukunamiza ninti n'okutya teweewuunya nnyo totya nnyo kankugamba no Bobby yafuuka bulandi buli ayagala okufuna ssente ayogera ku Bobby Wine ababadde baazikira edda bali baggwako nga tebakyaliwo aboogerako naye kati etayimu eno Bobby era obalaba basajja minyo bwe bali baogera kwani ku Bobby oyo nakatemba naye gwoba nga ddala nakatemba kati oyo senga basajja mivula ali mu myaka ginzaala n'abataata wange
mugambira wotala ne munchiko zebikabere litojja kubango nswaza kati nteka teka nye mukozo kutwala kaluka 2026 nteka teka tojiraba sigiraba fetuliko mwe muliko ne yowa tugenda ne tulambula abantu okulambula abasibe siba sibe hata abasibe wolabira mu 7 tacha aswala gono siba abantu obasibye emyaka 3 aina ogendo obegaira go walola yo musibe gwe batane bamuwa sente anti munanga atandikireko aa gwe nokola musango ne bakuwa sente alenga bakwegalira kiriza bakola bakubalira emyezi jo baddeje ruzira dejo badokola bulina ko musibe bamusasula bakatsingira 10 ne babale banga ni amazago tegali kutugalumu ade oyina ebintu byo oyina oyina ebintu byo oyogera nzo rumunja kugana okunywa amazzi singa oyina ebintu oyina ebintu byo oyogera yesitegera kati full figure mugwanga munagwa mu kitiki muwabuzi wa president asolo kuandika erinya kwezi atenze manyina limbadde kona ye eh zina limbadde guwa biranga ne full figure guwa mu promoting ange nyimba full figure full figure ya yimbe bisera biringa abati ba bantu tebana bakubuka le ya yimbo luimba lumu ne palaso choka ne full figure litayimba ale soka webuze gobelo cha muwabuzi wa Museveni ngato gwe wobera gwe nakubuuza ekintu wano ngokoze TV ewuwo full figure muita lwa mukwano muwo mulimu obo muita lwa kusoma amuyita ku lwa kitibwa kye kitibwa ngani ngomwabuzi wa president kusonga za ghetto nebu chamani jali sibu na ulide na yala ajabu kwa president full figure tamanyi kuandika linyali necho kijeho nawe tamanyi ku tamanyi luzungu ne simu zino ziraba full figure oli munywani na mas a mumanyi ne ye na masimu gatamanyi gawandika nze nkubulira enja full figure lwacho mulumbanga yita kulumba sira nzade mulumbye ko muntu nkubulirire chikuli kumuzi ne nkuzwa ne ngaba bantu ebutabike yola wali abalalu banji bali abalalu babiti ebi bisatu wali ogwengala ku muzabwongo obo kusirika ne bakuteeka ke ne bakuba empiso ekusirisa ne full figure yita gale bamtwala ke butabika ne bamukuba ke empiso eyeddagala okiregera waliwo omuntu obeera ne situesi zo ngo ina situesi nga buli ogendo buli muntu yenna omugwirako eddalu be bafulu figa babasajja mivule kale basajja mivule abantu bayinza omunenya naye nga yagwadde eddalu naye nga ensi yetanategeera ensi abantu bagenda ne beyambuliriramu kale Museveni yeyambuliriramu abo babasajja mivule kiki omulala musajja mukulu byonna byakola takyaswaza naye akunama bukunami nga wola benchima ali abakunamiza ali labayo nga wola benchima buliwe linyo muti ye komo kunama ni katika mbuze basajja mivule okuteka ko Thomas Otoso simbuna afunye mungalaga kiwundu cha Bobby Wine yabadaza nya filimu mulalu chichenyo cha mulalu basajja mivule ye ye elambuza lwati ya soka webuze ali webuze baganda banafu baganda banabo ari na yeno basajja mivula ire nyindo nga wola be yange eno muganda munnange nyindo yatula eringa kibbo yatula nge basajja mivule ne wola basajja abaganda bananga abaganda tuine emitime emivi wola be yo munyanko lakola katemba ku Bobby Wine eh na nkubi nalu nkubi basajja baye eri ekika makango na area ono mavule mivule ere yekaya ni basajja mivule basajja liba basajja basajja mivule je bwatula ne jugumiza nedda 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 yafu sempisi weliba gunju eyo lietaga kubera gunju diteka mu keji eryo gunju tachali mivule omuvule guba gwamanyi omuti gwe bayita omuvule ogumanyi kali oguba muti setala Nyo gukanga kanza. Naye nupu lwacha abantu bayo bati okujja wano okunchalira. Ati ba ali nabungo laba mbera kumukutu guno. Naye bamanyi wali awanywa na yenze mbera ko. Naye wani nabo bampindi kanwa. Naye nkusinga no kunyirira. We bali nyo. Nkusenze nkubye kusute naye gwe sati. Bwinyambala bwinyambala. Oyamba naye wa Batya lwachi batya. Naye wengo sobola okujja no tola. Mbera wo kwanze njogera ekinuma. Alera njogera. Njogera senga wali wali ne nkulaba. Senga sijja nye katukutola bila dant salia walia ne walia enendia enja no nabakuba mpi waliwa abalide kalenga pazo ba mugambye yali apana do
Pazo yali ya parade wa mukade bumeka. Na leba na nyine kintu cyane. Parade wa mukade bumeka. Wa mukade busatu parade wa kintu. Yes, mukade busatu. Eh, parade na gaba banange. Nga butono nyine. Ze nali yako naye bali banongosa olukino lwaya bika katako kali ka bise. Akafurumiye bwe. Eh, pazo te nagambye. Ne kintu cyane nabe ku bantu wenge nanda begwanga. Pazo yali tayogera. Mm. Dewe ya gena nalaba ko Bobby Nsambia. Hali ya vudeyo nga ye akunamye bukunami. Nga akunami hali. Abi ya yogela tebi kuatagana. Na yogela chino. Ya mbude dalu. Muna abantu hamba bera balalunga. Tomanyi pazo. Tomanya, pazo. Kubanga ze pazo gwe mmanyi. Hey. Mulimu alika tebi gambo bia yogela. Mm. Nga siye pazo uli gwe mmanyi. Kwa luwe bintu bio sirika. Hade nze na muteka mu video. Nze na kola buwe ntikundi. Walo pazo nsongezi. Alika de nsongezi. Na abantu bafaba mu mulimu ensonga zitutawa na makuru nga ibintu ebisinga tuwolabe bana bavudde batya makomera abana be basibye okyegera kitufu ne mulimu obusongo obutono sibulikabwa akajoverie ojaka kuba omutwe mm. okyegera sibulikabwa ojaka ojaka leba aniona agambi mm. ndabi wana mauli aga katuka mm. nga gagamba nti abadde abadde omuteresi wa sente mu kibiina kya kya Nupu Katana mm. Nupu treasurer Katana defects to NRM aingide NRM era agenda kwesimba Igara East parliamentary seat gakajenda chika 32 ebyo sina babira babo akaja mulimu abagaba ebyekisiru kakati bagambi nti no Benjamin Katana omuteresi w'ensimbi za National Platform alazenga wayagala okugenda okwesimbawo ku kadi ya NRM mukulondo okujja mu Igara East constituency parliamentary seat in Bushenyi district Kasa, Katana abadde mulidachika nga agenda ayogera era bibino gago byosoma je biri obagobye tele da sebo popo manyo luzungu rusoma ati nze oluzungu ndusoma mu Luganda guli kumukutu gwani guno gugu Katana yandibanga ya yatulide mu rukwe Zagatana gwe manyi tekisoboka. Tekisoboka wali omanyi nti no Bashiru Kazibwe asobola okutuddukako. Kazibwe hani kazibwe nina abantu abo bendera bila. Eh? Yani Kazibwe? Eh Bashiru Mbaziri. Kazibwe Basiri. Hate bana ne Kazibwe Basiri yamenye omutima. Eh? Ebyo bireke ega maule ngenda gano onyereza ako ngenda kulaba. Eh ngenda kulaba Kazibwe Basiri. Yagamba mbayirewo mubiri naye yeyirawo mubiri. Yali yeyirawo mubiri. Yono mubaka gwe tugenda okuleta wa Basiriani. Ono ka nsubuga Hasani. Nsubuga Hasani. Eh. Beba lamuza ne cha Basiri. Gwe, bade nkugamba. Ebyo bufuze bino twagale nyo Bobby bana sija bali masabo bitu yake. Katana abaddo muwanika. Katana ebya katana sina babyo. Bwana gena mu NRM. Nupwe sigadewa. Sinaba bio, sinaba bika kasebya katana. Tude kumulawa. Kati, mwe nsonga ze muyina. Mwagala nye bulika fude ku Nupu ke muba mulingiza. Kanti ya kati enso, Uganda ine ebintu ebingi, ebizibu bingi. Ebiruma abantu bingi. What if amaluwa lino tegali. Agenze. Kati jonga me wakatane tuveyo. Kwa sinaba bika kasangenda soka ambirabe. Nsonga ziruma abantu gamba. Mteke dagala dagala maluwa lino. Mugene mukolama kubo. Mujire kasasiro tewe uunya nyo. Muzei, tewe uunya. Lwache, we kugamba wali ya pirawo. Areka liyaka pirawo, akalunja, akaba soga, kibaya nika kukolansi. Mwana watu singana lina liyaka pirawo. Hey. Tuwandi tude wano. Noyoro kubasa liyaka pirawo. Yensongolachi ngena nengu gamba, ntigamba na abala labaji. Nsubuga agenda kuja yani? Nsubuga, kaziwe Bashiru tutuiza mukiriza wali ya tuli ya muru. Nsubuga ya agendo kuja yeka wempe. Asani ya agendo kuja yeka wempe. Ya aliao getu agala. Nsubuga. Hii, asani nsubuga. Getu itaga. Si getu itaga. Getu agala na yaba runzi batu yambi. Bamuleti. Atobie nyo msajia. Msajia watu atobie nyo. Atobie. Enda kwe murubi. Enda kwe murubi na ye. Kapira utakaraba. Kapira utanaba tukakaria. Hiru damani ya gambi. Mbuye tada kubaka wapari ya miti. Ala gewa. Mbwa abaronzi basaba. Baga na maji. Mbukada makumi habili. Hiru damani na ye atomira. Mulimu ya mtu weka. Ewete kilize wa kugira. Yasoka na gamba. Guni Muganda we. Dani. Mpuga. Mukwano gwe. Mukatulichi mune. Biachikalile bia. Abantu abamu bogera. Akaluka genda tuka. Mulimu ababaka bata genda kudayo. Chitofu banjira.
Banji. Na na wewe kugambia time wene wamwe mukuya ne woda kuwa chairman ti basu kya sobola kuwa. Nina bakola ki? Ali bakugoberera kubikutu byoyogera. Ate ku mukutu gwenjogera kugwabwe. Bakole nabo bogere. Ali ka ate tole muganda wange wabasi byabo. Na ye. Kadi yuko ababaka banji. Nine mirembe. Lulinga nchaya gala akalulu. Baba. Nga wenobe rangu mchira kwa kapa. Neka tisicha ya gala kaluru. Nkore choche nitani dokola. Bwenchaza ambasada mchaza. Kadi. Bwenchaza bigirwa mchaza. Bwenchaza hasa nisubuga mchaza. Kati nze kankugambe. Yiru damani. Kati alagewa. Chuo yiru damani. Na yeye. Kati kuyimba. Kuyimba kuchari musenti. Abayimbi bonna Museveni abateeka mu pick up bonna abayimbi bali ku Diana. Walaba ne bana ba TikTok aba YouTube bonna yabagasse. Mhm. Bonna yababambye bonna kati okuyimba ku kyali mu sente. Ona agambye nti nonsense Mr. Katana Yugo mafu. Ngo nagambye bireke na ne lwaki kwezi kwezi. Ensonga ezitali za makulu zuwa nyama ku lwaki oyagalanye okulingiza owa neiba. Soko lingize mu tamu. Wachita andikawa. Na chiingira. Oinako wa ani ya kuaniriza. President ye njini ya nyaniriza. Uwa. Obamwe wewawe nkofira nga ziringe bakuli. Nebaba labira au nebaba keneka. Nawe tovango linga manja. Nawe bakwa. Nkofira ino njilaba bakwa ambaza. Yange siya bakuli. Yange nkofira ye njini. Nawe tofuka bampuge. Chibina wachita andikira wachogamba chicho. Echange chanopo. Siya wanae. Ugwe. Gwenjaga ronde tre yongo yamba de nkofira. Ego njagalonde tirengo yamba de nkofira. Olaba president. Omulaba? Oya ni sikwezi. Hadi na mwezi. Nebi janja. Hadi njagamba. Omulaba. Omulaba kwezi. Kali wabanga gwe kwe uno tino kwezi. Nebi janja lutebi bulamu mayinja. Kati kwezi wayotayi mwene wali bijanja. Omanye bijanja. Olaba president ngateka kenkofira. Hadi kali wabaya kudeka kenkofira president. Ebi janja lutebi bulamu mayinja ali gwe oba mayinja obanga Museveni ani president yakwamba ze nkofira bambi yali tekutuuka linga ali wabanze sagala banesige na ye nkofira nga alinga nga lubobbo nkofira nga yakutula mu butuze langa omuntu eyalia omulaba watunula ikwezi akubye netayi ya musonso eri maswabba omulaba wano kwezi kwezi Ali yankugayene okufula nobo bululu bwafune 13 lwakako. Ate najambala mvuddeyo. Manyi gaba. Najambala mvuddeyo. Najambala mvudde. Wezi wali oguze ko mchere. Ngula nsawo. Kali oba ngula nsawo ebera mu mayinjo batebera mayi. Ebera sigula kwa mayinja. Ate bijanjalo. Asidi bijanjalo wange. Kali obera nyama obera ya magumba gali kwa nyama ebera mu magumba. Kali nawe kwezi mweba mwa bajja. Mwe gumire gumire. Gumire gumire obimanyi. Sibula. Kotandisa okumpisa mwe gali sibula. Gumire gumire obimanyi. Sibula. Omusajja agamba edda. Dipi gumire. Edda twaberanga eyo. Dipi bayine ngombo. Gumire gumire. Nga bambala ebiteteeyi ebya kiragala nga batuuka mu kitundu. Kiwuguma. Nga bayina tisaali ezo eza kiragala. Gumire. Nga kuliko kuno enkumbi. Naye omusajja atwala egumire atwala enkumbi n'abalekera muyini. Egumire naye kwezi. Sibula. Baganda suti meke myufu. Esuti ni na tano. Emyufu. Okay, zo zijja kumalaka akalulu. Sibula. Zo sagala kwesimbawo. Twowerekere Bobby. Ebyange nabikwasa kyagulanyi. Nkofiro yina. Nkofiro zina sebo. Kali. Naye bana baganda bange. Naye n'omukolo gwange wange. Ne abantu abantama. Bale mokuunku bile nsonga eza makulu bambuza edagali amanyi edagali amanyi gechi saja ne manye byalavu mugwanga muno ebichasinga okola ebi byamakulu ebyalavu ebichasinga okola musabe ni watu tusiza watu nino bazimbira abantu bwa bapangisa tebasasula na yentan segesti ausi wale inza kujanga tasasula ali kajenga mana bagani no mukolo masasula kasi kweze nino mukolo gwange enamba yange eri 07 Atano musa tena mwemu tena mwemu kaga musambu kumikutu jino mbera na enamberi 0 musa yisomengo magonjofu eri 0 musambu nene obagambe ekisate babiwulira atekati ono yomba nabo buyombi sente zizo ate babiwulira bagambi bakanya kumpana bana twakwabe wakwezi webale wamuyisiza wayogedde bulungi oyina abantu mitwali nani nabole namba nene mbula ngwa daku akasako mukere naba bulungi eri 0 Erizira musambu. Erizira musambu. Atano musatu. Chenda mwemu.
chenda mwe mukaga musambu bada wabe era wadi bana kebuyambe muwejere munamwe muleme kumuwana buwaji bemba muina kemulina ne bana ne kirala zina mu akasawu ko muchere wapa nenjala nyo muntu ampa kale wajene siampa na wajene siangane atibwe nagukuwa message jagulia ali kachengamba neri wachi ensonge sali mu makuru bebe balaba oli akubirango manyaga era kugamba ka message okalabi bana yeka 10 bakatunda nalingena na bafu nalingena bafu bana soko kufuna sanyu ngakuweleza sente kaze ka nkugambe chenjagala ka kana akasemba yo basajja mivule basajja mivule full figure oyo basajja minyo full figure bifanagana bani mukazi wa munne ne soka webuze full figure basajja mivule ngabe wasizanga wola bakasolo ne kamana we songe ngabe wasiza katogo bakola bakya katogawo abo mbatwala manyi nti ompe mudde ati laba mbatwala mugeji ye munega olimba toluulilanga ko olimba weruli kasolo kasolo to mumayi minister we tonde sisola kwetonda ogenda ku bestie sigenda yo naye chemba gamba nino mukolo gwange mundeke okungamba ebitali bya makuru ebya bestie ka 10 mungambe omukolo gwalo ka message kanyinyi kakati asoka kuweka message omuweka 10 ka 10 na kalino se abali ba nkubira lengena na bafumbira bisere kyola abakoja chimba wabacha tukola ku nyosente bakoja chimba watu nde dalali amanyige sajje bacha ina sente mugwanga bichatunda kanewe mbagamba newe mbagamba newe mbagamba banange tunda mulondo newe mbagamba ntunda mulondo wali wabaka mulo mulondo kakata ali chengamba bagenda kumpalizo gena mu byalo ntundo mulondo abantu bali bubi bali bubi amanyige sajja gabuli adale mu abakadde alekali abakadde nga mwe bakwezi bisukali byabaluma alumadda nze ndiko origino okitegeera nze ndiko origino baba nze kyuse agatu namgu chinkwa so so gwe ngamba Museveni avako dija tugende ku kubo tweyiweko ne hate muna amanyi gange ejagali amanyi gesa jali ambuze duda we bali tunda bale sinzali tunda baganda bange gwe hate mukazi wange so omukola mu famasi omukazi sawa mwenda amanyi gesa jagambuze kadama abadde bweru bakadama we bayino omukwano kadama ino omukwano ngano nokula bako ngata kulabanga ko ne baba basibeberu zira baba anga basibe kadama ino mukwano avaya vayo ne gas ye avayo ne gas kali kadama gana natuke mugwanga muno najja ne njale nga amanyi bujjo musajja ina amanyi ajja kirizi ndejja kirizi yo nakadama lya muleta kale we batuka mukikolwa akuba kalutu aka bambi badange bujjo sibwe ntyo ne mukama kabamu wadde sibula bujjo sibwe ali kali ne kirala ebe jabyo gane mukasa ne kya chenjaga lokugamba ate banna naba onokuwasa mu family enjavu kibi gwen ojabyogera nena mukasa ali nabayo era zensibula okimanyo sobola okola embaga nogenda mu famire ye wamwe mu kyalo wa mukazi ono bakolera ennyumba abagenyi abagenda okujjewo balime kuswala kubaswaza yuko kozona wasa era zenchetegereza ni uno itegereza myaka kinguka di chama lakwelegeza paka mu byenda chetegereza paka mu byenda abalungi abalaliba program ena ambassador wa Firebase itagwa maloja dachi kazi zino zili mu atano kansuke nkuleke gajja kutuga gajja kutuga agu gonywe seti yuko oba bobi wine yakuyigirize yenywa yaba nale na kalasi dedda kale mu were bulungi mwera ba